Omukazi n'alyoka Omusajja wa Katonda azzennya n'amazulu gabaddenga amazuga amalayo ageeteeseddwa so si kubuuziza nyangu so n'atambulira naye n'aŋŋamba nti yegayirira Mukama ng'ayogera nti, ayi Mukama nkwegayiridde omusajja wa Katonda gwe watumye ajje gye tuli olwokubiri. malayika wa Katonda n'ajjira omukazi olwokubiri bwe yali atudde mu nnimiro, naye Manowa bba teyali naye. Omukazi n'ayanguwa n'adduka n'abuulira bba n'amugamba nti, Laba omusajja andabikidde eyanjijjira olulala. Manowa n'agolokoka n'agoberera mukazi we n'ajja eri omusajja n'amugamba nti, Gwe oli omusajja eyayogera n'omukazi? n'amugamba nti, Nze wuuno. Manowa n'agamba nti, Kale nno ebigambo byo bituukirire, omwana alifaanana atya n'omulimu gwe guliba ki? malayika wa Mukama n'agamba Manowa nti, Byonna bye nabuulira mukazi wa byekuumenga. Talyanga ku kintu ekiva ku mizabbibu, so tanywanga mwenge newankubadde kitamiiza, so talyanga kintu kyonna ekitali kirongoofu. Byonna bye namulagira abikwatenga. Manowa n'agamba malayika wa Mukama nti, Nkwegayirira tukulwiseewo tukuteekereteekere omwana gw'embuzi. malayika wa Mukama n'agamba Manowa nti, Newankubadde ng'onondwisaawo sijja kulya ku mmere yo. Era bw'oyagala okuteekateeka ekiweebwayo ekyokebwa, kikugwanira okukiwa Mukama. kubanga Manowa yali tamanyi nga ye malayika wa Mukama. Manowa n'agamba malayika wa Mukama nti, Erinnya lyo gwani? Ebigambo byo bwe birituukirira tulyoke tukuwe ekitiibwa? malayika wa Mukama n'amugamba nti, Obuuliza ki erinnya lyange, kubanga lya kitalo? awo Manowa n'addira omwana gw'embuzi wamu n'ekiweebwayo eky'obutta n'akiweerayo ku jjinja eri Mukama. Ne malayika n'akola eby'ekitalo, Manowa ne mukazi we nga bamutunuulira. Kubanga olwatuuka omuliro bwe gwava ku kyoto ne gulinnya mu ggulu, malayika wa Mukama n'ayambukira mu muliro ogw'oku kyoto. Manowa ne mukazi we nga bamutunuulira ne bavuunama amaaso gaabwe. Naye malayika wa Mukama n'atalabikira nate Manowa newankubadde mukazi we. Awo Manowa n'alyoka amanya nga ye malayika wa Mukama. Manowa n'agamba mukazi we nti, Tetuuleme kufa kubanga tulabye Katonda. naye mukazi we n'amugamba nti, Obanga Mukama abadde ayagala okututta, teyandikiriza ekiweebwayo ekyokebwa n'ekiweebwayo eky'obutta eri omukono gwaffe. So teyanditulaze ebigambo ebyo byonna, so teyanditubuulidde mu biro bino ebigambo ebiri bwe bityo. omukazi n'azaala omwana wabulenzi n'amutuuma erinnya Samusooni. Omwana n'akula, Mukama n'amuwa omukisa. Omwoyo gwa Mukama ne gusooka okumusindika mu Makedoni, wakati wa Zola ne Sutawoli.